Okimanyi tinasaba Katonda, Nti Mukama, wantonda bwoti. By the way, I always pray for this prayer, Nti wantonda bwoti ng'olina ekigendererwa, nga leka ekigendererwa kyo ekyo neme okukitta, nti leka buli anandabako amanye nti oli w'amaanyi. Okitegeera? Amanye nti kituufu Katonda gyali. Okitegeera? Era I always feel good oli bwagamba nti, "Eh, Grace, wenkulaba nziramu amaanyi," nga nzira wali nga ngamba, "Abula Katonda, oli w'amaanyi." Owulidde oli bwe yakugambye, tawaanye nze, wabula awaanye gwe ali munda muki, gwali munda mu nze, gwe gwawaanye. Kati nemugamba nti, "Kakati mukwano, saba ompa amaanyi nkole ebyo like, ebinasikiriza omulala mu bwakabaka bwe obw'omuggulu." Okitegeera? Tiwanandaba nga nzina, gambe, "Eh, am challenged, nzina nti awo oli azina atya?" Nze nga nkutte emikono bwe nti nezinza. Okitegeera ekintu ekyo? Nti ne bwaba nga si tabadde wakutendereza Katonda oba okuzinira Katonda, kisajja tandika mpola mpola nga yenyenye, ogenda olaba omuziki gukutteyo nga tandise, nga tandikidde agamba ya ebyakatonda binyuma. Okitegeera? Eyo yesaala yange yokka gyensaba Katonda nti yongera okunkozesa ebyo. Noli omuguma omutima agamba nti, "Ah, teri Katonda," noli aba aweddemu amaanyi agamba, "Teri Katonda," biki biki, alabe ku nze agambe, "Eh, byembadde nekubagiza kankole ki? Kambikomye." Aba Grace atalina mikono n'amagulu atendereza Katonda, olwate nze alina amagulu n'emikono, ki ekisobola okugaana? Tekigaana. Kakati olina omwana omulungi baita Prince. Omu bwati. Muvuka mulungi nnyo. Kakati omukuziza otya omwana oyo okukula nga mulungi, ate omulabirira, ate ngaakwagala nnyo? Ekisooka, Katonda yasooka. Era n'okumufuna, kaŋŋambe nti Katonda, Akuze amanyi nti mu bulamu bwe namugamba, enkya lusobola okuba nga siriiwo, but Katonda eyakumpa ye waali forever, ate nasobola kuvaamu. Ngamba osobola okukola ekintu enkya nonyiiza, neŋŋamba akuzaalukusa eyererere, naye Katonda tagenda kuzaalukuka. Yakumanya nga sinaana kumanya nti olibeera ne mu luto lwange, kuba nze I always tell my people around me nti nakula mmanyi nti nze siribeera na mwana, because nga bagamba oli mumpi, tolina ngeri gyogenda leera lubuto yererere. Kati nga nange ekyo nakikula nkitwala bwentyo bwentyo, but Katonda nansurprisinga, leka ngambe nansurprisinga, nembeera n'omwana mulenzi mulungi, muwanvu, taliko bulemu bwonna. He's handsome, he's perfect, leka ngambe he's perfect. Okitegeera? Kati munkuza gye mukuziza, mukuziza okusookera ddala mugamba Katonda yinamba emu. Love me, but love God most. Okitegeera? Two, beera n'empisa, era ekyo kyo akimanyi. Respect people and serve God, things will move on very well. Kati singa Prince aba akuze, era nga bwagenda okula, musajja wamaanyi nnyo, musajja mugagga, n'afuna omukyala ng'alinga ggwe mu mbeera gy'olimu? Ng'alinga nze, sisobola gamba nti mugaana. Never. Kuba naffe tuli bantu twagalibwa, tulina omukwano. So ye mutima gwe wali Mwina ki? Twagalibwa. Mwina ki? Tulina omubiri, twambadde omubiri n'omusaayi. Mulina omukwano. Tulina feeling, tulina omukwano ogw'ekimemmete nno gwotomanyi, ogusinga n'ogwoli oli gwomanyi, eh? So waliwo amuleese nga kituufu amwagala, nga hey, nze ani okumugaana? Gamba go on as long as alina Katonda nga nnyina. Okitegeera? Saagala talina Katonda. Tomwagala? Ah, ah. Alina Katonda era amumanyi, ng'amulina, ng'amulimu munda ddala, nga yamunyikira. Hey, he's free. Kati singa Mukama akuwa akasente nga bwoli omugagga, kuba oli mukazi mugagga w'amaanyi nnyo, mu maaso awo olinaku enteekateeka ekola foundation okuyamba abantu abalinga ggwe? Nnyo. Kaŋŋambe nti nagitandikako nadda. Weeri? Already weeri, eyimiridde. Abantu gye bali? Gye bali, abaana betulabirira, but sirabirira abo bokka abaliko obulemu, but n'abo abalala abataliko bulemu naye nga tebalina busobozi. Nze kyenkola ekinene, sijja gamba nti nze mbaweerera oba nze mbalabirira, nedda. Nzijja nga bwenzize, nga bwe nsobola okujja gyoli Gerard neŋamba, "Omanyi, nina foundation yange, bagiyita Kyakuwa Foundation." Erabirira abataliko mwasirizi, kubazaamu maanyi, kubalaga nti Katonda gyali, n'okubazaamu essuubi. So tulinamu abaana babeetaaga okusoma, abeetaaga obugaali, abeetaaga like support ez'enjawulo, engoye, ebyokwambala n'ebyokunywa. Bwenzijja nenkunyumiza mwe mu foundation yange nga bweyimiridde, nenkugamba naye mu kino twetaaga kino ne kino kino, bw'okwatibwako ng'owulira oyagadde, ngamba, "Ah, nze Gerard waabwe jasobola kiro 50 ez'omuceere eziba wano." Tufukamira ne tweyanza. Nze ndiwo kusaka busasi baani basponsors Basponsor. lwabwe abagenda okubawanirira, okitegeera? Eh, Yes. kitegeera. Kozika ekinene nnyo kira kyembawa mu bulamu bwange, mbawa kigambo kya Katonda, Yesu. Kikulu Kuba nnyo. nange kino kyendi.